ku lwokubiri sabbiiti ewedde ng'alina obubonero bwa COVID-19 n'atandika okufuna obujjanjabi era n'aggyibwako sampo. Oluvannyuma ono yafa ku lunaku olwokutaano era ebyava mu kukebera sampo byakakasa nti yali atawaanyizibwa ssennyiga korona. Twamufuna ku emergency yaffe era abasawo kya mukisa mulungi nti bonna baali batendeke mu COVID-19 mu kulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 era basobola okuba nga bagoberera emitendera gyonna egyetaagisa. Nani baso ni tisowolo kumuja kwa sampo kuna kurada kukwa ya jaka uungezi mtuungiro kubanga tumula bilida. Dr. Mark Juko akulio kujanjaba COVID-19 mudwali ekulwe Masaka ategeza ngewe babaka njene kawefube okuno nyabantu awera dalatano mbana abakwatagana kono omugenzi omuli abasawo abemikwano awamune bakozi banne. Tulimukola kituita risk assessment uwo kulaba basawo ki abali ku risk ya maji na yenga onako regulo twasobodde okulistinga basawo asatu mbabiri edanga twina ne list ya abajanjabi oba baganda abuluganda bo mugenze oba abantu abalina akakwate ku mugenze nga abemikwano bakozi banne twina list ya abantu 20. Aradiswe Masaka Haman Sentongo aliko kulabula kwakoze. Wane Masaka tubadde n'abalwadde nayenga mu kitundu muno mwennyini naye okubajja twakazika mu abantu babiri nebadde bafiiridde Makindye na mu America. Kakati ono mpolisi yafiiridde wano sampo zagenze okudda nga kituufu yafudde obulwadde bwa COVID-19. Kino kitegeera kyene nnyo bannamasaka ne bannayuganda bannanga bawangalya mu bendo lino twongere okwekuuma nga tukola ebyo byonna ebitutegeezebwa ab'ebyobulamu. Tuongera okulabula bannayuganda nti tuseeyo omwoyo twekuume kubanga guyinza okuba nga omubiri gw'amaanyi gusobodde okulwanyisa ekirwadde kino naye ate n'ogenda ewaka n'osiiga jjajja n'osiiga omuntu yenna atalina butafaali bumala oba omubiri ogutali gw'amaanyi n'alabika nti ate ye ekirwadde kimukoseza ddala nabanga tasobola kugaawo. So kya mukisa muminti abannayuganda balagajjadde nnyo naye nga twongera okuwabula nti twewala enkuŋŋaana tunaabe mu ngalo. Wetwogerera kati mu ddwaliro e Masaka balinayo abalwadde ba COVID-19 19 nga bonna ba mu kitundu ekyo.